Wadenga mugandi Jacobo tebazimba dwaliro wa eliyeru ewawe neliyeru bo analyo baliogerako oba wano mu Uganda lisobola kumujjanjaba nenchi kubulira ne bweli andizimbidwa era omuntu yetaga services zisinga ko yandigenze bweli Uganda tegenda kera lunaku lumu kwenkanankana na mawanga gali mu kintu kyonna ate tegenda kulira lunaku lumu newe wanabawo omwenkanonkano si generation yaffe. It is the final channel B in the No, Onaku Rwarero, Mawuri de Ganaku, President Amoya Ganaku, Speaker Jacob Oulanya, Yafude, Wakategede, Yamude, Yafude, no. Speaker Jacob Oulanya, Benjamin Moget Dwak, Ebirungi Nebibi, social media, and Gavoji Manyi, Nakus Nokasto Muntu, Omonena Afa, Waliwo section is a Jaganya, Waliwo section is Nyiga. Kati gwe olwaleero songa zino nno za gwanga njagala ozogereko mu ngeri eyeggwanga ekuyisa president so kyannaku nnyo buli wabaawo awummula njagala okujjukiza wenna nti ffenna gye tulaga just time obudde tugendera ku bwanjawulo okangakanga abaze ku social media abakangakanga eriyanda balero ng'ogenda nkya Uganda wange n'osobadde okulaba leero nga togenda leero ng'ogenda leero kituufu okufa tteeka kiragiro tetugenda kukudduka leero wendi enkya siriiwo okufa kye kintu kyokka kye twasigaza okugabana na buli muntu Oboli president, oboli muyekera, oboli reboli, oboli chi, oboli opposition. Ogenda kufa. Neka tonda alikawe chi. Oshitegele. Kafe nalu nochi gaba na. Iii, okufa teka. So, chandi bade teche tusanyo, omuntu nga afude mbula mbwensi. Kupata tugenda kunda. Oshitegele. Muno nga tacha asobola kukulaba. Aweva macho omuntu, mubia atia ajendi, nesi mwagaliza kufa. Okufa chechisembayo. Anategeera atya obulungi bwange ng'ate agenze so ndaba abasanyukira okufa kw'omuntu ne ngamba buno bwandiba bukookola okugeyaŋŋana oyinza obawo akateekayo kapositiboanekubegal ezo zolaba akawunti kweziri okwo nejyowereza fulendiri kwe singa tekuddamu Zenkubulira. So, bana Uganda fenna tukkirize nti waliwo oluusi yakolebwa. Buli abantu abakulu bano abalina experience mu byobufuzi, buli lwe babeera nga bavaawo fa bafiirwa ng'eggwanga. Fa bavubuka abato, bino byakulabirako. Nze nina kyenjize mu politics okuva COVID we yajja. Nasooka kirabira ku president wa Tanzania. President oyo yakuba abantu emigo. N'awangula akalulu. Teyafuga wadde omwezi. Ngamba tegeza obukulembeze buno bwa Katonda. Oulanya okufuuka speaker. Mwalimu we bagamba nti okulya n'okukomba esowaani. Oulanya takubiriza parliamenti. Yajirayiza najja n'alambula committees. Tajikubiriza. N'atema. Naye abasinga balina ebirungi byebogedde ku Oulanya. Tali muntu alina bibi byereere. Ate kambabuulire mu aba opposition oba abali mu government. Terujja kukeera lunaku lumu nga buli omu ali ku side yo. Ne bwe muba mu famire yo, ne bwe abaana b'ozadde mulimu abatakukkiririzaamu. So weswide mpola ng'owalananya abatakukkiririzaamu. Nze mbalaba olina okukuba embutu n'akuba n'obuyimba mwabukoze mutaddemu ebifaananyi by'omusajja nti yafudde. Naye munnange buno bukookolo bugeyanga. Bwetugambanga nti ekinya nnaku kijinya mpalo kisobola. Ekyo kiyinza okukuba omuwumbo mu luggya lwammwe. Olugero tolujuzi. Omusajja ono olugero lwange era si lwabayaayi. Eyo fomati eyaffe empya. Ekimansa nnaku. Ekimansa. Sebo wadde obuze subiri.
Nekugambi. Chiji manso kukuita kumansa. Kumansa mpalo. Chizi mucho na fengaba ama kei kufu. Banya chimie. Nekugambi. President tuleke. Echo cheku gambi chizi okina ya chaku yomu umbo murugia. Nenge guanga tunyolewa wa mu. Era kuwaoze. Kubanga abantu abamanyi weba tulaba abavao. Kuba one, nze sine experience mbya bufuzi kusinga Oulanya. Oulanya kye mwebaza akonzi nganze. Na uli lae lwa UPC. Kitegeza balwana ne Museveni. Nga bamulwanyisa jako government yao. Atenga abadde munamateeka omukukuta. So okubeera nga yakkiriza n'akola. Ndabyeo kano nti politics gwe tulimu ennaku zino wabulamu. N'omusajja ngono wakulaga nti yali kusaidi obote. N'akolako ne Museveni. Kiba nno kiba kintu kirungi kitega nti nno tukkirize nti Uganda yaffe ffenna. Abasajja abalina politics ow'ebirowoozo. Ennaku zino wampi wali ennaku zino wa musaayi. Olya alaba omuntu ne babanga bashayi alinga DNA. Kyotali amwogerako ne bw'aba akoze kibi. Kye kituufu, okitegeere. Ne waliwo abantu abalowooza nga balina omutima gw'eggwanga so gwabwe ng'abantu. Aweba maji politics atwawula ne tusigalawo. Nga bannayuganda. Ne Uganda egenda kusigalawo. Fenda fenda abajagala ennyo. Yo, tujja kugirekawo. Tulina saji okubategeeza tulina ogirekawo. Ti Uganda tulina ogirekawo. So, obadde toyagala Uganda kusinga Oulanya. Kozi abadde atekinga ne party n'akola decision. Awo abantu nno weba mukubira Oulanya. Bagamba banka ka governor we yafa Mutebiri. Yafiira Kenya. Speak Oulanya afiiridde mu America. Bangi abanene Father Lukodo yafiira wa. Bagamba senyiga ono omukambwe. Sibawolereza naye omanyize we mbantunuulira ensonga. Njagala nendaba n'oli alowoozeza ekibi. Oba awandiise ekibi yabadde alowooza ki. Bagamba abakulembeze baffe. Nga tumaze okubawa ssente tubadde omusolo mu bwavu bwonna bwe tulimu. Ate bo ssente kujo zikolamu ebyamakulu. Beegagasa. Ebintu bye balumba mu mawanga amalala nti babajjanjabe wano tebabitukolera. Kati wanoze wezigiranga omuna Uganda. Ndi Calvin nze sirina passport okimanyi. Ne bwendwala ng'obulwadde bagenda bujjanjabira Kenya. Kitegeeza nina osooka okufuna passport. Olusinafa we mala okugifuna. Olwabanze sirina wa Luganda wange kyalina. Okujjako nga kadaama. Olaba we bagamba nti Kenya yakuyisa okujjanjaba. N'ofanga olemeddwa bulemwa kufuluma. Oba ssente zokka ezikufulumya. Katugambe byonna omubiikoledde enfulumye. Sirina ssente za woteeri za kubeera eri n'omuntu azijjanjaba. Bagamba bakulembeze. Lwaki balina mutima gwe bagala abali ababavuma okulumirirwa eggwanga nabo balumirirwe babikole wano. Kati wano kye njagala okunyonyola bannayuganda kye kino. Uganda tegenda keera lunaku lumu kutunulanga mawanga g'ebweru. Emyaka asatu. Si gokka. Nanti nkunyonyo. Ati kati kankubuulire kino gwekyo kyagala naye tetulina malwaliro. Abantu bagamba teri njagala. Mu bintu by'ensi. Tewali we tugenda kerera nga tuli ku mwenkano nkano. Nti services osobola okufuna mu malwaliro ga America gye bakola equipment zonna zojja okufuna wano. Tekigenda kukeera kubeerawo my brother. Waddenga mugandi Jacobo tebazimba dwaliro wawe. Ewaabwe n'eryerubo wa nalyo baliogerako. Oba wano mu Uganda lisobola kumujjanjaba. Naye nkikubuulira ne bwe lyandizimbiddwa. Era omuntu eyeetaaga services zisingako yandigenze bweru. Uganda tegenda kukeera lunaku lumu kwenkanankana n'amawanga gali mu kintu kyonna. Ate tegenda kukulira lunaku lumu ne bwe wanaabaawo omwenkanonkano si generation yaffe. Muleke kupika bantu kubateekako bintu kukolebwa lunaku lumu. President, we bazimba mulako simanyi obote yagizimba. Bali bazimbye ddalaki. Ganti katika nkubuuze. Olinga oganti mulago Museveni tagizimbye. Gendayo bwoba watuukako ne mulaga enkadde. Mulaga erina eddwaliro eppya lye baazimba nga terimanyina malwaliro ga muno. Amaite temulwala temutuukayo.
Lambula yoko. Anja ya galo lambule duwa. Lambula yoko. Lambula yoko. Amaruali lo mwake dissidence ingako. Ne, ebwanga lilina vye likozewa. Amaruali lo wegari. Abangu wabo kuja njabi wewe. Kuwanga tigalia amaruali lo gegasi inga. Otumu ulile ebiume ebimu. Ebili maruali lo gari. Nyo tetusobu la pisa staininga. Tetu inatusa. Niko sanyukiri ya bawa. Nekda sebo. Wawuli lako wane chuma chache chafe muragawe. Chava kanze, chava achi. Wawuli nantibio bifa. Niyo sanga mwari yo gali yoro kubaba bikore ringa. Bayi na technology mwala nyo. Kati, toyeza kuingana ankana na bali watu. Bigereze musimu jogu hata. Toyeza kuingana ankana na bali. Teyekana ankana na iye rikondi inga uja mwakumira. Ati kubuli. Setuwe teka mwiko kakilasi no gaka. Kamafune kwezeji eziriko. Nikuwe toto oza nga kondi. Ilo kendo kubatu kakaba sanja nga boba kuwata mwujia. Bintu bili wansi kubowe bali. Ate balifuni la mwubude kuwanga bikole buwa. Awewa macha bakule mbeze wa fembane nyamu. Mbane nyamu. Wanze tu sowa la kungamba. Ndivu ya komple ini ingeri musimu. Mbane nyamu. Che mbane nyamu chechino. Ndi, service ezizino. Eziri ekampala. Ngambo lago. Tu agaro kuzira bako ne mwondi ya malala. Region ya ndara. Buri district, oba regionizi. Mwani vade mwama ruwadi na manene ngambo lago. Tuchimanyi burungi tebajja kutuka ku standard yewewe. Ebweru walala. Mwene mwemu nao chipika mutia mutia Uganda tegenda kera kukula kutuka Amerika. Kale katujirabe ngegeza hako kutama. Ngegeza hako kutama. Na hino kutama kutama. Aye, ngegeza hako bobora wa fulayo wa mweziri. Uyaka laba mikonele munu na kurumu. Anaya ato yegende fulayo. Ato silaba. Ugeenda jisa sulire miaka abili. Nyeweka tujisa. Tujimara yo egwe. Muni mugwange. Muni mugwange. Tudemo jizimba. Miaka. Ndaba yo. Muba andia mirungi. Nemwela vide chizibu cha mwe. Chichi. Ogulibu enguzi? Ejo chizibu change. Chizibu cha mwengaba filika. Wane enguzi, mujiria. Kalofi. Okutani kila dela kumundu wa wansi. Sifodeyo. Wali wansa surwa. Okumekinga shua. Ndiye enguzi yo teli. Ati katika mbubuli de. Wali wansa surwa. Nizo wansi ya kumu soro. Seda aga kumanya andi ya tomu soro kwa angekutu usemu government. Katila bayo. Ninda service. Enguzi mwengaba na Uganda. Mujira vila kumusoro kwe muwadeyo. Ni uchi mainti enguze vila dala mumwe wansi. Owa trafiki kwa kukua toku fugo bobi. Gwa yangu kumocha yunga tanda kusaba. Omanjiru wacho mocha. No mwega hili na nosi kwa ata. Omanjiru wacho mocha. Owa trafiki agenda kukua ata. Akukuba echi wakula jamitu wale ita. Nenga chachi kubila kugamba. Ndi wera vido sivo musipu. Kati owa trafiki. Wanae kwa trafiki wasula. Atika kubuli. Kiyokola wa trafiki wasula. Wanaba anga jineta anoliwe ya wandi ikechi papo. Na chitu samu government nezifuna. Mufoti yoku zimba kati inga mweti. Hawa sirika lewa fewa vimusana. Bamu waka yoni poti. Bakaba. Kati na ya sala ona agamba. Wenzi tu seri kuyuara. Era waliyo aziria. Kati nze kankwate chituwa. Atikati enguzi muzimu vio guli kufi. Gojila vila kuba trafiki. Na yate, walikuwa na agena muduari ya tuteyo mwani. Umusawa ya gala mwangu izayi. Sena hawa labia sanze wa moche zayo. Usikira, enguzeno mozo kutukulidamu ne kutu ukapaka kutopu. Chovola banti muafrika wanato sobola kuangula nguzi. Kati waje cha Afrika, ato chisiba. Ani katika nkubuli le, ne Uganda ni muafrika. Bino vyo nabi ola bawa no chifana ni. Ngechi ni mawanga mwala. Ngechi laga Afrika jude. Ngilabu jude. Kati, enguzi, kutupate tunajima lao. Fetuwa gale binu unji mumangunyo. Nene tuwela bile vizibu vya fe. Nesendeza njini ngaze tufuna nga Afrika. Kanto no. Butunu ulira sose za mawanga gali. Ezo za Amerika jija nezikola ne intaula nga mawanga mwala. Nezibbe bintu. Fetuwa bibe Kongo wa uli lechiri wo. Nakati mucha. Mucha nenyeza musebe. Neri hali kwanga damba. Kongo, Uganda ya jayo mungo. Tukenda kusasulia bilioni zimbini. Kula yuko mungo kwe kuno kumagic stick yuko fuko msota. Mose siku ya kwana. Yati kankubuli le. Kati kankubuli le. Ama wanga ganofu konage tuwe gomba. Tukenda gatu kako lunakurumu. Nzempuli la abantu wano badi madinga nga service nunji. Nene mwela bida abantu bali chiche bakola. Omuzungu ye aliso nomu kunguzi. Tasobola wadochiku wa muzungu wakiriza fai nyegende.
Duachi, tayagala kwenye gamu bikola biyakola chini, biyagawa nguzi. Neku watu muna Uganda nisobi wangu. Echirete nguzi kwekube ranga abandu. Urebasa solomo solo, ila tebafu na mu. Ati katika mkutu. Kati inga government, tenda wako taandika kumonitari. Olabe echireta omujuzo mmarwani. Kwa government utateka uba sawa wa mara. Senga wa sawa wa mara wa yibaringa wa sasura, ngabela yu kumilimu. Atongu nawe nguzi na musaka. Ati katika mkubuli wechino. Gapu omonduto inza kumuwa chimala. Nzenda miyekone ku office, zobu kateno obu kateno. Buwa manyaba basaja, haba kuata dii weze ze ngudo. Sente ze mafona. Nenu wachate ya ndiri denguzi, akoloru kudoru chao. Omanyiru wachi, because amu wadiru wa mugamba wanoena obu umbu go, bita. Olugudura wumbi bita. Osobolo kololo olugudo muka wumbi kamu. Obuna wakugabana. Kasito gano gamaze, jaga nakola wa wumbi. Busatu wabu nachitu unduziliza alemba. Gwede wakua kwa. Wali huwa kutasima mubandu wa fe. Chovola banze muendaba huo mtu wenguzi. Nchitege lela dalanti. Oyone kwa anava wa gende muofise nene. Ilaja kusiga la kula watu. Wali huwa kutasima. Omuna Uganda wanego muo musala ndauza kwa bilioni. Muofisi jarimu. Elaya gala kore dilu waweze mahu. Oshitekende. Abazungu bokula kula nabaso kakukiriza. Ntikanzi kitizene chitono chenina na ye kwanga ngali yoli gende maso. Singa tu wali patriotic. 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 Nga bantu abalala bali mawanga amalala. Inti enguzi tujiganye, tujivuddeko. Era tujiganye teri aji wabu yomani yorele kumusala kwe. Kubanga fenete tujia kera antifuno musala kwe kumu. Doki tatajia kusasu wanga midi na yuwaifu. Midi na yuwaifu oba nansi. Ushikende, buli omu musala gwino kubako michi, emitendera. Nekati bano bootuukirako, bake yateeka, oba abala bo musawo, bwaba ayagala omumochi eyo naye afunengeza mukama we. Ate ne mukama we ayagala okumusukulumako. Kubanga, midwife, ajja kuvuga emmotoka ate dokita gy'atalina. Mbiraba. Ushikende. Osanga komanda nga private ate yavuga mpeko, niga ate komanda ye bamutwala kupatula. Ebe ndiye unya. Ene, sija sukawo wane byobufuzi bino. Biwamvu na yeba ambi kitalo nye Oulanya. Chibi. Temujaganya kufa kwa abantu abo. Wadate ne government weraba bajaganya. Esome kye kiretedde abantu bano okujagana. Kuba tetujja kugamba nti bali bo basiru. Waliwo embeera enjigirize kwa eyetaaga okunyonyolwa obukolebwa. Ekyo bola baina nange njagala okutuusa kusaasira kwange. Eri bannayuganda bonna abakoseddwa mu kino. N'eri family ya Oulanya. Oulanya ne baganda baffe bonna bwe tunyoleddwa ng'eggwanga kuba okufa si kintu kya bulijjo si kintu kya kusekerwamu ne njagala n'okulabula abo bonna abasekerera embeera ng'eno waliwo obufaananyi bwe batandise okukola nti munnange omusekerera mufu ate kyemuli era kyali olwaleero naawe gy'ogenda enkya ensi tetwagikungula tetwagigula okufa tteeka. Gavumenti era nayo njikubira omulanga. Okwetegereza ennyo abasekeeterera buli munene afa buli mukulu afa ensonga zaabwe ki. Muyinza okuba bye baganti temubikoze mubikoze naye temubibasomeseza. Okitegeera? Ya yinza kugamba nti bakubadde emmere naye tebakulaze jjirya. Eyaye mwebiri wano. Ng'oli tamanyi ndiwi. Gavumenti ya Uganda ekoze amakubo naye bagagamba abantu. Omwana n'agenda wali wennyini ewali ekkubo ly'ettaka lya leeta. Naye omanyi mwasajjala gye tuliko agende gulu. Ositegede omanyika to sirodi ole sponsored by Connect Properties Uganda Limited bakafula real business mugwanga Uganda Jolly Restaurant and Bachileka ne Beaver Organic we was sponsor of ateka mesete Calvin Kaja Immigrate Care Services naye ateka mu musayi bulwana ye jango tambule makuba matufu kitalo nyo wana Uganda. It is the final channel binde no present sibula abantu kale jagalo bakubiriza nti twekula kulanye ate tubere babuvunanyizibwa mu nsi bavubuka bannanga bali myaka emito bali myaka egy'okukola mukakasente mukitegeeza obudde budduka omwaka budduka emyaka gikugendako gwe munaagimala ng'olera ngalo ba agement bo bagenda kuyitako bakole ebintu eby'amakulu ng'oli mu kifo kimu nga toseguka twala obulamubonga bwa buvunanyizibwa era okakasende buli dakiika eyitawo ekugasa ng'omuntu ogifunamu kubanga gy'osimba osobole okulyako enkya. Mbagala nnyo bampita Calvin Kayanja mwerawa. It is a final channel. We are.